Mchifanani ya nyumba y'obukulembeze bw'eggwanga wa Uganda ya sokera dala oba giite State House ya sokera dala okuzimbibwa mu ggwanga lino erya Uganda. Enyumba eno ye nyumba ya soko okuzimbibwa nga ya mutindo era nga ya mulembe mu ggwanga lino erya Uganda. Olw'ensonga nti enyumba ya okuzimbibwa n'eteekebwamu amazzi agakozesebwa munda mu yo kaabuyonjo ezikozesa amazzi era nga ennyumba yasooka okubeera n'enzigi kw'ossa n'amadirisa agendabirwamu. Era ennyumba eyo yalingamu ebisenge omwali eddiiro ekyatuulwangamu, ekyatuuzanga enkuŋŋaana entonotono, ekyasomwangamu ebitabo, effumbiro, ekisenge ekikulu ekyasulwangamu kw'ossa n'ekisenge ekyasulwangamu abagenyi. Ennyumba eyo yazimbibwa mu mwaka gw'1900 era nga yazimbibwa eyali omusirikale mu magye ga Bungereza omwami Frederick Spear era nga yagizimbira eyali omukulembeze wa Uganda ku lwa Bungereza omwami Sir Harry Johnston. Era ebiseera ebyo yayitibwanga The Commissioner's House. Oluvannyuma yakyusibwa n'efuulibwa ekakkalabizo ly'eggwanga eritwala emirimu emikulu egy'eggwanga era n'ekyusibwa erinnya n'eyitibwa The Government House. Kale olw'emirimu emingi egyakolebwangamu, abakulembeze mu kaseera ako baawalirizibwa okuteekawo ennyumba endala eya kalina mu mwaka gw'1911 mu kifo ekyo kyennyini ku kasozi Nsamizi Hill awali n'ennyumba y'eggwanga eriwo kati. Oktoba wa 1963 Paalamenti y'eggwanga yatuula n'ekyusa ennyumba ey'erinnya eyali eyitibwa Government House n'etuumwa State House erikozesebwa na buli kati.